yasinza Allah subhanahu wa ta'ala n'amala emyezi 10 nga tamujemeddeeko. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwebamutunuza mu mbeera y'abantu abo, nabbi ne yeegomba nga bw'otunuulira obuwangaazi bwaffe obufunda, omuntu olifuna ddi chansi okubeera nti osobola okusinza Allah emyezi 10 nga tomujemedde? Allah subhanahu wa ta'ala kwekutuwa ekyo kibeere ekimu ku byetuvuganya nabyo abantu abaatusookawo abaawangaalanga ebbanga eddene, okututegeeza nti Lailatul Qadiri khairun min alfi shahar. Ramadhani Allah n'agiteekamu ekiro kimu ekya Lailatul Qadiri ng'okukisinzizaamu kyokka ajja kuwa empeera ezisinga omusajja oli, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gwe yeegomba. Tutunuulire Allah subhanahu wa ta'ala ebirungi n'ensonga esonyisa omuntu Allah ze yateeka mwezi guno ogwa Ramadhani. Tubeerenga tukikakasa bulungi nti omuntu yenna nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatutegeeza ayitwako obulungi bwa Ramadhan, faqad hurima khairan kathira, aba ammiddwa ebirungi bingi. Abu Hurayra radiyallahu anhu muhadithi eri mu Bukhari ne Muslim agamba nti idha dakhala shahru Ramadhan futihat abwabu samaa, ekyo omwezi gwa Ramadhani bwe gutuuka bwe guti emiryango gy'eggulu gyonna nga giggulwawo. Agamba nti mu riwaya endala mu njogera ya hadithi endala agamba nti futihat abwabu ljanna, emiryango gy'ejjana gyonna giggulwawo. Mu riwaya endala n'agamba nti futihat abwabu rrahma, emiryango gyonna egy'okusaasira giggulwawo. Waghulliqat abwabu jahannama wasulsilati shayatin, emiryango gya jahannama iba kama kutiba ala alladhina min qablikum, ngawe kwalaalikibwa ku bantu abaabasookawo. La'allakum tattaqun, mubeere mu abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Okulaalikibwa kw'okusiiba kuffe okufaananako abaatusookawo mbagambye tekiri mu mbeera ya kusiiba, nti siiba ebyokunywa n'ebyokulya n'ebyokwagala kw'omwoyo kuva ku sala kw'emmambya paka kuggwa kw'enjuba, wabula okusiiba kwali kwegatta mu linnya abamanyi abamu kwe banyonnyola ne bagamba nti yaumu ashura, okusiiba kwa ashura olunaku olw'ekkumi mu mwezi gwa Muharramu kwali kwalaalikibwa ku bantu abaatusookawo ng'okusiiba n'ekibiina kya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah n'abeera nga ffe yatuteerawo omwezi mulambo gwa Ramadhan kuline kusigalawo nga kwa sunna eryo yabayagadde okubeera nti nno akusiiba. N'ekyo kitulaga nti okusiiba ibada nkulu nnyo, Allah yagitugatta nayo n'abaatusookawo. Ekyokubiri mu birungi ebiri mu kusiiba nti sababu limaghfirati dhunubi wa takfiri sayiat, nti okusiiba nsonga eviirako omuntu okubeera nti nno Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwa amazambi n'abeera nti nno akusaasira n'okubeera n'akuggyako ebyonoono. Abu Hurayra radiyallahu anhu agamba nti man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, nti omuntu asiiba omwezi gwa Ramadhan mubukkiriza ng'asubira empeere wa Allah subhanahu wa ta'ala n'okubalibwa, Allah amusonyiwa amazambi ge gonna agaasooka. Hadithi eyo twagireese mu bulungi bw'omwezi gwa Ramadhan, naye etukakasa nti Ramadhani mu birungi by'okusiiba okutwaliza awamu okubeera nti nno okukisangulawo amazambi g'omuntu. Mu hadithi endala Abu Hurayra n'agamba nga Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti as-salawatul khams wal jum'atu ila al jum'a mukaffiratu lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir, nti swala ettaano bw'olirowozisaala n'osaala subuhi n'otazibuuka n'ozaala dhuhuri asuri magharibi isha, agamba nti wal jum'atu ila al jum'a, n'ejjuma n'ogisaala eya wiiki eno n'olinda ne wiiki endala nayo n'osaala. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti wa ramadhan ila ramadhan, ne ramadhani n'ogisiiba n'omwaka ogujja n'osiiba, agamba mukaffiratu lima bainahuma, bisangulawo amazambi gonna agali wakati. Wakati wa Ramadhan ne Ramadhan Allah asangulawo amazambi, wakati weswala Allah asangulawo amazambi, ne wakati wejjuma nejjuma Allah asangulawo amazambi. Idha jitunibatil kabair, bobeera nga weewaze amazambi amanene nga namuzisa. Ekyokusatu mu birungi by'okusiiba kiri nti la yataqayyadu
thawabuhu bi'adadi min al-ajr nti empera zokusiba tezili awo nti zilina ekomo oba ekintu kyonna kyezigerageranyizibwako nakyo ng'emirimu emirala gyonna Allah subhanahu wataala we yagitegeka. Mu hadithi ya Abu Hurayra era agamba nti kullu amali ibni adama lahu illa saum, nti omulimu gwonna omwanadamu gwakola gwonna gugwe, amakulu nti agufunamu empeera Allah ze yagera malayika ze ziwandiika. Agamba nti illa saum, okujjako okusiiba, fa innahu li, Allah agamba kwe yakwesigaliza kukwe, yamanyi engeri gyakusasulamu, teriiko malayika egerageranya nti okusinziira ku kino ekirungi kikubisibwamu emirundi kumi oba kikubisibwamu paka ku lusanvu. Okusiiba Allah subhanahu wataala yakwerekera, agamba nti wa ana ajizi bihi, nze nkwesasulira nze kennyini nnyini. Nabi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti wasiyamu junna, nti era okusiiba ngabo. Ngabo etya? Ngabo ewonya omuntu asiiba okusiiba okutuufu, okubeera nti nno akola ebikyamu abeera